Yes, alright. Nkulamusizaako nnyo mukwano gwange najjo osinza obanga otuwuliriza mwebale kwekuumira ku mayingo gano aga Yugi Updates TV. Okola kyamaanyi nnyo mukwano gwange yonna gy'oli yonna gy'osinzira. Olutalo wakati wa Chief of Defence Force General Muhoozi Kainerugaba ssaako ne General Katumba Wamala kirabika tebinnaggwa. Kigambibwa olutalo luno si lwakatandika oluvudde mabega nnyo era abasinga balumiriza n'okulumiriza nti coincidence eyagwawo emyaka egiyise emabega ku General Katumba Wamala yandibanga entabwe eva ku kwerumaŋŋana wakati wa General Muhoozi Kainerugaba ssaako ne General Katumba. Ngenda kubanga ndukuwa naye ngo oli ku Yugi Updates TV gwatanatweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere nga otwegattako ddala bulungi nnyo. Abali mu diaspora abali emitala w'amayanja mbalamusizaako nnyo, abali Katoman Dubai, abali mu US, abali mu UK, abali Canada, abali South Africa, ssaako nammwe abali Asia mbandizaako nnyo mwebale kwekuumira ku Yugi Updates TV. Era maaso n'okwebaza mmwe abajja mu comment section ne muteekayo endowooza yammwe, naye bw'oba oteekayo comment mu comment section kyandibadde kirungi abasinga ne muteekako ne gye musinzidde, kiba kikola amakulu. Abasinga mbiteekako abasinga temuteekako. That's why oba ompulira ano nga mentioninga amawanga gasinga okubeeramu bakirayant abawuliriza abaffe ku mukutu guno, abasinga mentioninga abo abagenda mu maaso n'okuteekako wajiba abasiguse. Kati naawe nja kusaba mukwano gwange ali yampuliriza obanga okomentinga teekako gy'oba osinzidde osobole okubeera ng'oli organizingibwa yonna gy'oba oli. Yes, wabula gwe tannatweyungako nyongera okujikiza kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere nga otwegattako ddala bulungi nnyo. Kakati nno olutalo wakati wa General Katumba Wamala ssaako ne General Muhoozi Kainerugaba lulabika okuba nga lukuze. Jjukira mu ntandika y'omwaka guno okujjukizaako katono, Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'agenda n'akola post ku mukutu gwe gwa Twitter nga bulijjo wabaako ne kyayagala okwataakinga akozesa mukutu gwe guno ogwa social media. Yagenda n'alambulako ku nguudo ezimu ezitwala abantu oba eziriraanyeewo ezeetoolodde Entebbe Airport nga mutuufu ezimu teziri mu mbeera nnungi nga ddala ziri mu mbeera mbi. Wabula mukola statement ye yagamba ddala oluguudo oluyinza okuba nga lutwala ba ministers luyingiza ne ba investors mu ggwanga luyinza kuba lutya nga lufaanana we lutyo. Era n'agamba nti nno wabula abakwasaganya ku nsonga eno bagikoleko mangu kubanga Minister of Works egenda kubanga ennyonnyola ensonga lwaki enguudo zino paka nakakati tezinnakolebwa. Newankubadde teyamentioninga linnya lya General Katumba Wamala ne tukimanyi bulungi nnyo General Katumba Wamala yakulira ministry eya Works, yakwasaganya ebyenguudo, yakwasaganya biki. Kati kiba kikulaga nti nno waliwo okulumbagana okwali indirect ku statement General Muhoozi Kainerugaba gye yali akoze. Kati olunaku olwaleero takomye okukukka, avuddeyo n'akola statement erabise okubanga erumbagana genero oyo y'omu Katumba Wamala. Jjukira wakati mu ggwanga ng'enguudo ziri mu mbeera mbi, ng'embeera si nnungi nnyo. General Katumba Wamala twandigambye nti nno yateekerateekera ebya transport means communication mu ggwanga, naye ate si yalina obuvunaanyizibwa obugenda mu maaso n'okukola enguudo zino. Ekyo saanidde okimanye. Mulimu ministries endala ezikwasaganya emirimu gino. Kati Muhoozi lewo wasinzidde ku mukutu gwe gwa Twitter avuddeyo n'agamba n'akola statement ng'agamba with coward ministers like Honorable Katumba Wamala, Uganda's streets will never be as organized as those in other countries. Nti nga tukyayina ba ministers abatiitiizi abatalina mulamwa nga Katumba Wamala, streets z'omu Uganda tezijja kubeera organized
ng'ez'amawanga amalala, kubanga tulina ba ministers abatiitiizi abali coward abatalina kye bayinza kugasa ggwanga, abatalina kye bagatta ku ggwanga. Statement eno ekuliyeetinzewo mixed reaction wakati w'abawagizi ba Gen. Katumba Wamala saako ne Gen. Muhoozi Kainerugaba. Ne kirabika nga nti nno empalana ekuze. Jjukira nti nno bino bigenda oggwawo myaka egyayita nga Gen. Katumba Wamala amaze okulumbaganibwa bwe yali agenda mu maka ge, omwafiira bodyguard we saako ne muwala we. Wabula paka ne kakati investigation yakolebwa teri clarify nga baani abaali emabega w'ekikola kino, newankubadde abangi bajja balumiriza olw'okuba okwerumangana kuno kwe balimu ne Gen. Muhoozi Kainerugaba bajja abasinga nga bakinokolayo nga bagamba nti nno entabwe era abo abalumbagana Gen. Katumba Wamala bava ku Gen. Muhoozi Kainerugaba yali emabega waakyo, newankubadde investigation yakolebwa nga ne report enafulumizibwa ku clarifyinga ddala kituufu incident eyo yagwawo entabwe yali eva ku ki. Kakati Gen. Katumba Wamala tannaba kubanga avaayo tannaba kubanga breaking silence ku ebyo ebyogeddwa ku mukutu ogwa social media nga byogerwa Gen. Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force. Tulinze tulabe ddala embeera eno wa weegenda okubanga ebateeka bana babiri, newankubadde Andrew Mwenda yavuddeyo dda okwesambajja bino ebigambo ebyogeddwa ku mukutu ogwa social media ng'agamba nti bino si bituufu era temubitwala wadde n'omulundi n'ogumu. Ngenda kubanga mbaleetera Andrew Mwenda ng'agezaako okuwolereza Chief of Defence Force Gen. Muhoozi Kainerugaba gye bujjako awo mu maaso. Naye ng'obadde muwuliza mulungi nnyo, webale kwekuumira ku Yugi Updates TV. Mbaagala nnyo, wabula gwe atannatweyungako nyongera okukujjukiza kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko, ojja kubanga osobola bulungi nnyo otweyungako gwe mukwano gwange aleeyampuliza. Kutegeeza nti nno abapya organic abateekamu kadda tebakugamba nti basange ku nooti 77813597 gw'alina endwadde ezikutawaanya ulcers, pressure, hepatitis B, bizimba bakuwoneko, ojja kubanga osobola bulungi nnyo okuyambibwa. Nabagamba baagala okusindika obubaka information yonna gy'oba oyagala tufiidinga ku mukutu guno tusange ku +256 7671 WhatsApp kokakokka kwoba osobola okuyitira. Mbagaliza ekiro ekirungi, mweraba.